Ampuliriza nkulamusiriza era nenkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tukyali mu ssuula eno ntunula ekiwekete eddirira efundikira ekitabo kyaffe kino abantu balamu kkoyi. Kujjukizaako bye twalabidde mu kitundu ekiwedde, munnaffe yabadde asazeewo addeyo akwaze emisomo. Ng'omulimu asazeewo asooke aguveeko agende akwazze emisomo era nga mu woofiisi ye asigiddemu mukwano gwe yali akola naye. Yaba agira ng'agituulamu okutuusa ye bw'amala emisomo adde ayongere agikwazze. Wabula munneewe gwe yateekamu ng'era amuyita mukwano gwe yamaliriza ayagala kweddiriza ddala woofiisi eyo era mu kaweefube oyo yagenze ne ku muganga n'ajja n'asaddaakira endiga mu woofiisi ye. Woofiisi agezze wabula nga kikyali mu kukola ebyo munnaffe yakomyewokko ku mulimu era n'amusanga ng'ali mu olwo. Ono n'amulimba nga mbu woofiisi bwe yazindwa eggiini era nti tebaali bali mu kugobamu. Mujjukira ng'awo we twakomye ng'ono amaze okubuulira munnaffe ebigambo ebyo. Kati mbasaba munzikirize wennyini leero wembanva bongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero nga tukyali mu ssuula eno ntunula ekiwekete. Ebigambo eyali mukwano gwange bye yayogera yabijejemba muziimuula mukeneka mulinga bwe mmumunyadde saatawaana na kumwasamiza bbwa lyakamwa nandimuzzeemu ky'empayipayi eyo. Nadda buzzi wange nga n'amatu gampaawawaala nga bwe ntidde. Ensi eno gw'owa ekirungi akusasulamu kibi abangi nsonda nnya. Nabiyitiramu kuweeka n'akantema nti ekyo ekisa kye ekikwasa Wambwa mu mannyo kijja kukussa era toyiga. Kati oyo ali mu kukola kyonna ekisoboka yeegobole nga yeeyubulira mu ggwe omulimu agwezze ogw'omulimo gwe gumutta ate tewamutuusa naye nkwatiraako tebufuuka bumbowa omubuyabuya oyo. Kati laba akuwuddiisizza ng'omugulike ssebo lyamala kukulinda kuddayo mu misomo. Mwami oyo ayagala ntebe yo yeemutta. Ab'engeri eyo tulabye bangi va ku bino ebya Yesu. Abo nabo mu makanisa banoonyaayo byakusabirwa na byanfuna. Oluusi bitiibwa nti oyo ye gundi mu ssinzizo lyaffe ng'ebigendererwa byabwe birala nnyo. Ab'engeri eyo be batava mu masinzizo tebata muganda waabwe, tebata Yesu yeebazibwe agulumizibwe aweebwe ekitiibwa gy'obeera muganda waabwe bw'oya. Gwe nno musajja wange nakulabye eggulo nkumanya endya n'ensula ojja kubikomyawo naye ensisi nnyangu n'omuto emuwoobya nga yakeesolossa mu nseena ati. Namusiriikirira nze nga nninga ataliiwo saamuddamu katono ekyemisana kinneme. Natuukiriza butuukiriza mukolo gwa butampita muzira mmere. Nagiryako ebiwumi 2 byokka nga ngeebaza n'okumukulisa omukka nga nzira mu kugalaamirako. Wano lutamanya ali mu kulirira nnyina we twanzibira neebaka mavumira nga ndogoota n'emisana ttuku ne ndoota nga tuli mu kucupya tuli mu lutalo ffungula buziina ng'ebifuba bitubuguma nga zisseddume tulangiraganye ebiwanvu n'ebimpi ng'ate bisongovu. Sseddume w'embogo kabooko we zaagobera nga bwe zifuuwa mu bukambwe obuyitirivu. Emu ku zo yasulika ejjembe amakiikakiika erinsogge mu kifuba nsirittuse engudde kyabugazi empiseeko mizibu. Yadde ekyennyumannyuma n'enkaakaatula omukono ogwa ddyo gubetentese yo n'emalamu. Nnyimuse nziruse nkaabye bannyambe. Bwe ntuuka ku mulimu gye nzirukidde mukama waffe olwannengera nga nvulubanye enjonjobanye nze n'omusaayi kwe kumbunya emiwambi nga bwambwatukira nga laddu nti twala eri ettigimbuli tukuba amabeere mu kyoto tukole ki tukukolere ki ggwe kati genda eno tojja twala ensanke yeeri siri musawo na wano si ddwaliro twamuke mangu
Nadda engulu nga ntiribira, njugumira, nkankana nga ndi mu luzzi lw'entuuyo. Amagulu gampoomerera, mu kutya okungi ennyo nabirootolola maama w'abaana. Namulaba ng'atidde nnyo era yanziramu kimu. Gwe owedde kaabagago, omulimo gw'ovvu, ogenda kukufuuwa mu ngalo ng'abika enkoko. Nkugambye okutte mu lya mpiki. Bwe nkulimbanga ng'ejjanga ly'enkoko y'ensanke, osemberedde kukaaba woowotto. Mu mazima omukyala teyalaguza nsimbi, wabula yaliko Katonda bwe gwali. Nalwawo nnyo nga siyita ku mulimu olw'obuvune bw'okutya nga si kulwa walumbe anzaayizaayo. Saalwa kufuna lutaakome w'ebisulo bya wansi w'eriiso, gattako n'entunnunsi okundakaasirira okumu. Ebyatwala ebbanga mpozi nga bindabula kanyamberege. Tuba tuli mu bibuuzo by'omwaka ogwokusatu ne nfuna kaabugogoobe w'ebbaluwa mu zo ze najja mu posita, ng'ezisinga zaali za kunjagaliza musomo okuŋŋendera obulungi, ngukuba oluku mu mutwe. Wabula gye nasembyayo ng'eva waggulu mu bakama bange, ng'empummuza ku mulimu nti bamale okwekebejja n'okunoonyereza mu nsonga eziwulirwa mu woofiisi, mbwemala okugogolwamu kazambi. Ng'era omusigire yakakasiddwa okugikolamu mu bbanga eritaali ggere, wabula nga bajja kunneeyambisa mu kuyamba poliisi mu gyayo egy'okunoonyereza. Kagiwandiika yasembyayo nga neebaza bwe mbakoledde n'okunjagaliza ebizibu bye ndimu okubivvuunuka amangu, mbwera mbiyitemu mirembe, ng'agissaako ekinkumu kye. Nagisoma nkankana, njugumira, n'amannyo gakubagana. Mu kaseera kano omuteezi gwanzindirawo gumbobbye meze olutiko, omubiri gwefuula ng'ogw'ekikere, n'entensa yange omukuufu w'erinnyo. Ntunudde ng'ekikami ekitimpulwa, olubuto lwegugula bwe lugolongotana ng'olulimu ekigalanga okumala ennaku, byankenenya n'enkogga bunuunansubi. Ow'omukwano yakinkola okuntunuza ng'ekiwekete oba ekimenke. Abantu bazibu era lumbe lwa kirago, teguba mukisa gwa nnyo, sandiise na bigezo. Katonda teyeerabira banaku be, kuba nabikolera ku njega ng'afuniddwa bwakedde mpulira. Mu birowoozo enkumu bye nalimu ne mu nnaku empitirivu eyo, era olupapula lw'ebigezo olukomererayo bwe lwaggwa, twafuluma tweryanya, tuyolezeganya okubinnyuka emirembe, ng'eno bwe tusikaŋŋanako mu bwala. Nalaba n'abamu bawaŋŋana endagiriro n'ennamba z'essimu zaabwe. Kino kyannema kuba nali sikyayina kasanduuko ka posita wadde wensuubira akalimo konna. Nasigala sseke, emyaka gyetuuma ndera bulezi ngalo nga nfuba kuginoonya. Bwe twasiimagana nga yakola okuyimirizaawo amaka, nga nze mu kwekubagiza obudde mbumala mu binywero mu Zzaala ne Canisi, twala tugende, ng'olwo n'omwenge nguddidde, nga lwe sigunywako sikomba ku mpeke ya tulo. Ekyasinga okunnuma kwe kundeetera eminogo, ng'ate ne bwe tusisinkana tampuuna, ampitako kuutwe. Era omukisa bwe gumukwata n'amala nnengerako ewalako, anneewogoma nga kyosi, yeekwekanga mmala okuyita. Kino kyandobonkanya n'okundowoozesa nti ekibi buli kadde kyali kimulumiriza. Ensonyi kwe kuziggyamu obukyayi. Namatira ne nzikutirawo ensi nga kwogasse n'okugyevuma, anti gw'olulambuza yakuyita emmanju n'akulippa akalippo n'okukusiba enkoligo.
Ebbanga lye namala mu kwolya nga sikyafuna kigulira mu Magaladdiba, abaali ab'emikago bambulako dda nga njavuwadde eryewange lyasuulwamu emisanvu, anti nga balaba sikyali muntu gye bali, nga mpuliza bawulize nti bali gindi batijja na mijja, n'abamu okudda mu kunjogerera bwe nayiwayiwa ensimbi mu bitaliimu, ng'okugula emyenge n'obumpwankimpwanki obutaliimu gy'obeera ndi mu majanja ayogerwako, n'okupekereza mukyala wange amyanse nga bamugamba bw'ataasobole kuyimirizaawo maka, nga ye nnyinimu takyalina kyakola, ali mu kumyusa gajjo n'okwekamirira ebbidde. N'abali emagombe ne beeraliikirira, ng'ekkumi bwe litakyawa omu, byonna nga bintuukako ne binjwetekwa, nga bwe nabba obulindo bw'ensimbi, abalala kaakirabe nti naduulukanga, n'obutamanya baavu oba abasenzi, n'ebirala bingi. Maama nga bwe nsigalidde okusammula galagala w'ekimotoka kyange, nazo nziwuute, kyokka abakazi baaba bagumira bingi. Mukyala wange yabiwuliranga lunye, naye naŋŋumyanga. Mukazi wattu yafuba okuŋŋumya buli kaseera nti abo baleke boogere. Ndaba eyatya okwogerwako yasigala mu ssanya nga muwere. Weeteera abasajja, muli mivule, giwaatula gitojjera ne giggumiza. Tofaayo, gwe fuuka kasiru, luliba olwo ekikutte obudde ne kiwuta n'ofuna, anti ezinunula omunaku. Era jjukira ekinywa ky'amaggwa bakwane, naye sembezanga batono, si bonna nti baagaliza. Bonna nti baagaliza bannaabwe okubeera obulungi, bw'okyoppoka ng'ate bacacyanca. Yafundikira nkuutira kimu nti obwavu tebukozza, era si bw'omu, bulijjo balandiza kibaze. Kasita wuuyo n'ebbaluwa zo zikuli mu nkwawa. Guma masajja, siri kwabulira n'akatono. Gisibe enywere, ku lulwo nze wendi. Naye bannange, abakyala bwe batyo bakyaliyo. Muno n'abeera mu bizibu bwe bityo n'ogaa nti guma munnaaye. Bayinza okubaayo naye batono ddala. Batono, bw'alaba okalidde nga naye anyeenya mu ttanka. Mpuliriza munnaaye, ekitundu kyaffe era essuula yaffe entunula ekiwekete bw'etyo bw'efaananye, bwe tutyo bwe tugifundikidde. Emikwano mugiyize. Musajja akugambye nti gw'oyagaliza ekirungi ate ye akwagaliza kibi. Abantu abamu bwe batyo beetaaga kwegenderezebwa, beetaaga n'obeegendereza okutuusa omulundi omulala lwe nadda n'ekitundu ekirala era essuula yaffe ekomeko ekitabo kyaffe kino essuula Omukisa Mpewo. Nga bulijjo atakuumira mpeera, nja kumusaba nga abankuumire. Mubeere bulungi kutuusa lutusinkana. Mweraba.